Nakiku omuzannyo gw'ebikonde Catherine Nanziri amanyiddwa nga The Silent Beast y'omu ku bazannyi b'ebikonde abagenda okubeera mu nsiike mu lulwana olutuumiddwa Gloves on Fire. Olulwana lugwa kuteekebwa ku Choose Auto Spang na kuzumeza bimwendo omwezi guno era Catherine Nanziri agenda kutuuka ne Luli Kayange mu nnansi wa Tanzania. Bano bagenda kuvuganyiza buzito bakiyata mu 3 oba buyite bantamweight era Nanziri agamba okutendekebwa okutambulira ddala bulungi. Banga lyemaze nga nkola training mbadde nkyusa strategy yange obeera nti nate nkolera ddala fight nga mpera ddala abantu bange fight gye beetaaga era fight ey'obuwanguzi yennyini. Sifuddeyo balina fights meka oba meka naye nze kyenneesiga nti nno nze nga nze Nanziri nekkirizaamu era nga sifuddeyo oba muwala oba musajja. Catherine Nanziri yakazanya Tanzania bana bonna nga bawangudde era agamba Lule Kayaga w'emyaka 3 tamutidde era asuubira okumuwangula. Mwaka omukundaba omwaka ogwedde nga mpangula omusipi gwa EBO gwa Africa. Kitegeeza mba nasobola ofuna gwa Africa ebbanga lyonna lyonna mmaze nkolaki. Mujje mulabe kye mbadde nkola in trainings fight egenda bera ya mtawana nyo naye naasuwa tetufuddeyo wa Tanzania oba ina fights meka ffe kasita tulinnya mu nsonda nnya kibeera kiggwa. Ono nga yakiikirako Uganda mu mpaka za Olympics ezateekebwa mu kibuga Tokyo ekya Japan yakazanya 5 zonna nga ziwangudde. Ono agamba ekigendererwa ky'omwaka guno kulaba ng'azanya omusipi oguli ku ddaala y'ensi yonna. Nanziri agenda ozannya kweno fight ya leero yegguddewo omwaka gwe ogumutwala ku ddaala erya World Championship era essaawa yonna yonna mujje mulabe ebikonde tugenda kukubagana. Nga Metafit Gym twewaayo okusapootinga abannabyamizannyo bonna okubawa training eri professional esobola okubayamba okubatwala ku level eddako. Abazannyi abalala bagenda kubeera mu nsiike Stanley Mugera agenda kutuuka ne David Mito okuva e Tanzania, George Vegas Lubega agenda kuzannya Kalim Mandongo okuva e Tanzania ne Munde Robinson Ntambi atuuke ne Prosper Alex n'abazannyi abalala. Kali tetugenda kusukka wano badde mulabi mulungi okuviira ddala gye twatandikidde okutuusa